Omukolo gw'okuggulawo ekyuma ky'emmwanyi ekya Buyaso Coffee Factory gutandise n'ekitambiro kya mmisa ekikulembeddwa mu Reverend Martin Ssemanda. Oluvannyuma amyuka omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Ssekandi ng'ali wamu ne minisita w'ebyobulimi Vincent Bamulangaki Ssempijja bagguddewo ekyuma kino mu butongole. Olwa Katonda n'ensi yange. Mu kwogera kwe, Ssekandi yategeezza ng'ekyuma kino bwe kijjidde mu kiseera nga gavumenti emaze ebbanga ng'egaba emmwanyi naddala mu Bukoto Central ng'era kyakubayamba okuwonya abo bonna abadde bagula emmwanyi zaabwe ku layisi. Ono yeeyamye okunoonyeza emmwanyi zino akatale mu mawanga amalala olw'omutindo gwazo era bw'atyo n'asaba abatuuze okwongera okuzirima mu bungi n'okukuuma omutindo. Kulondoola butale bwa mmwanyi za Bukoto Coffee mu Germany ne Dokita Luo Jabir mu China, Korea n'awalala. Kye mbasaba tulime emmwanyi nnyingi ate muzirabirire bulungi zibe za mutindo era zifune akatale mu nsi yonna. Ye minisita w'ebyobulimi Vincent Bamulangaki Ssempijja ategeezezza ng'obweyamu bwa gavumenti bwe yakola okulaba ng'obungi bw'emmwanyi zigenda ku katale k'ensi yonna bwe bunaatera okutuukibwako. Olugendo lwe twateekawo lwe tweyama nga gavumenti okutuusa Uganda okulaba nti efulumya emmwanyi mu myaka emitono ensawo 20 miliyoni ezakase tujja kulutuukiriza. Tituvudde ku nsawo 2 miliyoni, 3 miliyoni. Akulira ekitongole kya Exab Foundation ono nga David Alubo yennyamidde olwa bannayuganda abakyatubidde mu bwavu kyokka ng'ensi yaabwe etudde ku bugagga obw'ensi omuli ettaka eggimu, kyagambye nti kiva kwesulirayo gwa naggamba mu kwongera omutindo ku kye bafulumya. Africa is poor because we still rely on things that have long been proven wrong. We will remain poor if we continue to rely so heavily on commodity production and exports with minimal or zero value addition. Ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Jude Mbabaali n'akulira abakyala mu disitulikiti eno Freda Mubanda basabye abavubuka bakozese omukisa guno okwongera okwenyigira mu bulimi bw'emmwanyi. Yakulira abavubuka ba Bukoto Central Youth Link Julius Kannamwangi ategeeza nti baatandika dda okwetegeka nga baludde nga bakunga abavubuka okulima emmwanyi nga balina n'essuubi nti ekyuma kino kyakwongera okutumbula enfuna yaabwe. Ze mubadde mulima oluusi ne muzitundira ne ku misiri, oluusi nga mbisi, kati mugenda zireetanga wano bazigyeko akakuta muzitunde ku bbeeyi eyo ennungi. Kijja kubawa obusobozi n'obwagazi obw'okulima emmwanyi kubanga demand kati eri created. Buli kyalo engeri tulinako ba coordinator zaffe era abakuŋŋaanya emmwanyi ezo, bamala ozikuŋŋaanya naye tuzita wano tuziprocessing ate ne tuzitunda lumu, ekitegeeza nti nno ba middleman adde bajja balimbalimba abantu oba bapaazapaza, bababbira mu mizaani, bababbira mu bukoto bwakyo obwenjawulo, era twazibaza kati omulimi agenda kweyongera okufuna. Kino kijjidde mu kiseera nga gavumenti emaze okunyikiza enteekateeka y'okugaba emmwanyi mu bantu era kyakuwonya abalimi okutunda emmwanyi zaabwe omudibo.